hot on the heels, fast, reliable, and informative. Agagwira wo gasokira wano ngatibana gafuna. Agagwira wo 100.2 Galaxy FM. Sponsored by MTN Sent You. To join MTN Sent You, use my MTN app or dial *141# and get Sent You points every time you use MTN. Agagwira wo kuchikomika omuza biri Galaxy FM wasuzo tiano munafe ya tuwe kumideko idachi kazili muenda ogubula yukwira isawe biri ezo kunchia. Nzeza inabu ali okutu usaka agobu debuno. Abenju ye yavuganya kubukise bwa parlamenti kuchifo echa Kampala Central mukalulu akakagwa Fred Nyanzi. Bali mukutia okutagambi kaulu waba ntu abatanawa kutegerekeka abalumbi ya makagabwe mchikaya eche bando unakuole gulo. Chikambi wanti abasajja ababadde basoba mumunana ngabano bamba dengwe yezabuli jo nobu kokolo ngabakutene mundu balumbi ya makaga Nyanzi kumachia ngabamunonya ulue nsonga estamanyidua wabula Nyanzi. Bano yabatebuse bwe yakozesezza oluggi olulala oluli ku maka gano n'adduka oluvannyuma lw'okuwulira abantu bano nga bakoona geeti mu ngeri etali ya buntu bulamu n'embwa z'ewaka okuboggola obutasalako. Kitegerekese nti oluvannyuma lw'abasajja bano okuyingira amaka ga Nyanzi abaabaddewo ewaka okuli mukyala we Majorine Nyanzi n'abaana baabwe okuli Namuleme Margaret Nyanzi, Happy Mugisha n'abalala ne babateeka ku midumu gy'emmundu bogerewe Nyanzi jali era jibia gwele de oluvanyuma bako te omwana Nyanzi gwala bilira ewaka owe miyanki 15 Happy Mugisha ono nebagenda na ye mchala wa Nyanzi Majorine anyonyode kubiba isemu na gama ntibacha ino kutia ukuwa mani nti habasa jabano akadeko na bayinza okudda. Munange ne bajjanga bambuza where is your husband nababuza abana where is your father fenaba tukunganyizawo mwanike mikono tufuka midawo tebagalo babuze bali so rude songa mwe mundu enene ba kati ne bajja ne bakwana kono mwana badde kwa was forced to raise my head kulaba walwo mtabani wange gwe bagenze naye he's 15 just that is chifat fat eh? Kati ne bamustula kati ne basoka bamuzeyo emabega awo ne tusigala wansi of course ngatumanyi they are still around. Ne wagenzo kuiti dachikanga satu matetu chaulira movement yes ne bagenda naye mwana muto simanyi I'm suspecting they want to frame us using that young boy ekisenge changecho simanyi bintu byonna babi batinkudde bintu bafulumye bambuka bwe bakirira all of them were inside others were searching outside others here going up olabangeyo waguru bali nyama dala ne bambuka mufumbiro wali wonna ne banonya nga batubuza they bagenze basearching ngabadde batubuza where is your husband bitingoro ntuchafuka mide mikono waguru bali muleya buli omai ne mundu enene baina ne pistol just know they kept here for more than an hour ngabwe bakira bwe bambuka bwe bakola biti omu nga yatu yimiride ko bwati awaine mundu enene ajitusonze mbwati ngabwe bakuba amasimu bogera luzungu na Swahili. Mulirwana wa Nyanzi Gilbert Mugisha avumiridde ebikolwa bino ebyokusiga okutya mu batuuze. Munange ne bajjanga bambuza where is your husband bana babeje n'okutya bamu labanga abana bano tebatereje batide wado kubera waka banonyaje bagenda iki ro mukyala tatereje naye nga nze nganze mbere eno ngivumirira kubanga ndaba nti teji nawe tutwala teji neke tuyamba chairman gwe banonya bamanyije basoro musanga sitechetagisa kujya ne bakoje ifujo kwanga kino nze ngite ifujo ne bali kola nabana nga bara baba mubabade bacyari mu buriri nga bacyamba dengweze basuze nazo so nga ndaba kikorwa cya buswavu nyo. Polisi tenaba kuvayo kuogera ku nsonga eno. Bamukwata mundu okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bazzeemu okujoga Uganda bwe balumbye abavubi ku Lake Albert mu disitulikiti e Hoima ne babawambako injini z'amaato eziwera 19. Kigambibwa nti bamukwata mundu bano baabadde mu byambalo eby'amagye aga DRC ne bakwata abavubi ne babateeka ku mudumu gy'emmundu olwafunye injini ez'amaato zino awo ne babataa ne balyoka baddayo mu DRC. Omwogezi wa polisi mu bitundu ebya Albertine Julius Hakiza agambye nti bakyagenda maaso n'okukwatagana n'abo obuyinza mu DRC barabenge jogo lino likoma bino bijite nga wakaita sabiti emu nga bamukwata mundu mugwanga nere ya DRC balumba
balumba ennyanja yemu eyo ne bawamba abavubi 16 ne babawalawala okutuuka mu ggwanga erya DRC ne babasibira ku poliisi eyo ku mwalo ogwa Shomia era nga bano baabatadde lwa mukaaga olwa ssabbiiti ewedde nga basoose kubasasuza $50,000 buli omu. Fred Mujuni ono nga ye ssentebe w'omwalo ogwe Kaiso Landing Site agamba nti kati bawangaalira mu kutya olw'abannansi bano ab'eggwanga erya DRC gavumenti ya kuno beetasobola kukomako kule kukola fujjo ku mazzi. Okunoonyereza kutandise ku basirikale abagambibwa okwenyigira mu bubbi bw'ente mu bitundu bya Albertine. Tukitegeddeko nti eggye lya UPDF lye liri mu kunoonyereza ku nsonga eno era abakwate nga kigambibwa nti banene mu poliisi baakwatiddwa nga baaganye n'okwatuukiriza ebibakwatako kubanga bakyanoonyereza ku balala abakyataayaaya era nga kigambibwa nti abasoba mu 30 be bali mu muze guno. Ensonda zitulaze nti okunoonyereza kuno kati kukulungudde ssabbiiti 2 nnamba era aba UPDF zibamaze nga bagumbye mu bitundu bino ebya Albertine okuli Acholi, Bunyoro, Kigezi ne Renzori oluvannyuma lw'abalunzi okwekubira omulanga olw'ente zaabwe ezibbibwa buli lunaku olukya. Obubbi bw'ente mu bitundu bino buli waggulu nnyo nga ebibalo biraga nti wakati w'omwezi ogw'ekkumi n'ogumu oyo November omwaka oguwedde ogwa 2022 n'omwezi ogw'okubiri omwaka guno gwe tulimu ogwa 2021 ente eziwera 10 zezibbiddwa naye nga ezisinga bazijja mu biraalo mu budde obw'ekiro nga abasirikale mbo bakolagana n'ababbi okubba ente zino olwo ne balyoka bazivuga wuuyo okutuuka mu butale gye bazitundira ne ziryoka zisalibwa. International News. Nga tugenze ko mawulire ya gava emitala wa mayanja mu ggwanga erya South Africa tukitegeddeko nti balina eddagala erigema COVID-19 eriwera dozi akakadde kamu lye batunze nga bo tebakyayagala kulikozesa. Eddagala lino lye limanyiddwa ng'ekika ekya Oxford AstraZeneca nga kigambibwa nti lino ebbanga lye balikozesezaako mu ggwanga erya South Africa okunoonyereza kulaze nti abantu abakozeseddwako eddagala lino balina side effects ze babadde nga bafuna gamba nga omusaayi okukwata naye nga kino kizze nnyo naddala mu bavubuka abagemeddwa n'eddagala lino. Kati nno tukitegeddeko nti South Africa erowooza eddagala lino okubanga lirina side effects ku bannansi baabwe kizze lwakuba nti balina akawuka akapya akaayalula mu COVID-19 oli eyasookawo mu ggwanga erya South Africa. Kati mu kiseera kino South Africa eddagala lyekozesa okugema limanyiddwa nga Johnson and Johnson vaccine era nga nalyo lye limu ku ddagala erizze likolebwa abayiiya okuyambako okugema ekirwadde kino ekya COVID-19 nga mu kiseera kino South Africa aliyekozesa. And those are your views. Bye mizanyo lero totwisizayo baba kubye timu yo. Maega jana byo ate byo cha kubajjo jabadde mingi so. Ngambye kamulika ja sijja kusuna. Emipira jojo tojiwagira manyaba chala chizibo jiwagira munina mpira gumu. Guliwa. Gumu wagire nyo ugwa waluka guno ugwe nambole. Neji nejo kuzanya. Nenze nanga wantu wabakuru. Okumira nga lumisaja wakuru mune nevi wala tamugo baka. Antu kalimu omuka we mudenu we mudeli tebigwa. Awata ina talent we mtu we mugera. Sagara nyobula wobo mtu. Mbusimanya awantu muli mtisawa abili mba na mtisawa baba mba meka. Mudena abili mba na kuminomu. Deno kafuwa filimbia. Mbune mkoba kantu wake tolo. Sagara bidami. Omebie bigambo manyaba abi ogera nga bibantu wabata ina talent. Nende sikuwa na talent. Chilingana kana kantu wakatu maramu. Ogendo kete gerezo kama lidizanga kantu katono nyobwe katiti. Kantu katono katono yongole msoka kakatono yongole. Nende kakumaramune we uba jangwe usi yanku vila kencha. No sinika WhatsApp message mpereza send. Omanye migase jiri omu. Ogendo kumaliza kantu wakakumaramu. Nga katono kati. Wano detacha wajudos computer. Hova wano. Genda ku Google otekemu emigaso ja chichi emigaso jo akapira ako ojitegere tokala bantu katono naye
Akapira nakavude koda. Anti, ka okay kaliko oliko. Nteke mu kigambo kya anti njagala mbuli ekigambo kya nyinyi ngoteka mu gulu wabugo. Nyina kigamba nga tuli. Oteka mu kigambo nedanga ambesio neulire. Kubanga jukira katedio bachali bangeyo na baba kanyoma. Njagala bagende ku Google nabo bakateekemu. Ensonga eyo mujinyoma nyo mujisamu amaaso na ye obwongo na nolumu walo juzula nakulango ina wano olusungu yira ku machatu kunenga badita cha rudde nga takwata ko mu kitabo nga tabusenyo. Kwaga ensonga eyo tujira wange ntono na ye elimu egumba. Omubiri gwaffe n'obuwongo bwaffe walo kiri homoni gye bufulumya. Waliwo homoni njera biderinya naye efuluma so ne refreshing your body and brains. Abasobola mugene ku Google otekemu roles oba importances of dash dash dash. Aja ti achogeza bwagazi ne passion machida passion mu luzungu achogeza bumalirivu n'okuwomereza kugamba alagira ddala omugaso gwamanyi. Yes, cause engeri gy'oba kazala wamu bino omugaso. Teri kintu Katonda kye yateeka ku nsi kuno nga tekiyina mugaso. Naye awo tewali nnyo omugaso okuggyako okutumalamu obumazi ne weemalamu enna ddakiika kintu kigenda kutwala eddakiika bbiri nga mmeka nga kikutamye naye kwegamba emirimu gye tukola. Ana dane bajja batituwammwe bannamye kuzo nti mwe mukitereka. By the way kati eky'ekintu gwe tokirinaako omugaso era nze nsiba ngamba abantu nti nze gundi ye microphone yange eno sijinaako omugaso. Kubanze tena kyenkolera gwe kolera ajimanya omugaso mulala kati naawe kese eyo togirinaako omugaso gwe kolera gwe linako omugaso mulala gwe otereka ntereke nange wanotereka ntereke so oli waddembe n'okujja okunsaba n'enkuba ne weterekera oba osalako obe ne kasanduku okasibira ojjayo bujja eddembe nga onajja omugaati mu kabada n'osigako bulubandi n'oli kwega mama uri ejja gogerako olemedde kapira aba ndo gani kire kumaulire ngatubude we amaulire gabadde muche chibadda mzeranda byokuleko nzo kufanze msaba kungu bagira magufuli sina njende we maulire ndabe yogedde kuba kuba konkone nzigi za abantu muche bando abo butu bamanyi ndi bajja zikonkona Tuna mamanyira. Teti kintu kyatujja kumanya bade wembere mbi tetujja jimanyira. Batenera babadde mu drone abagenze wa France babadde mu drone. Echo lero kusuba ko menye mateka bantu kuloza mu yembera twajimanyira. Kuli abawogana noga ali kumalaya areka bamalaya abawe bali mu kutuga. Kumbe batta muntu. By the way. Wone ebisera bina limbere rugobe yekawempe omuchara yakena kumachaba mbinga afiridwa mwana we nenga yaloza byabuli twaulide wana abawogana. Kaulida wane misege jawa likugundi. Kumbe ya geno kuranga mwala. Nga mwala yugo batuze. So tulekera woye kulozambu ya yombera. Kura mwala bamusika kasawo. Hajyo misege jawa kubara. Ebi ebintu ebi genu tuemezake ebi intu embere mbi ebi zingu. Aba ya yevao yevao gana. Kumbe bali kumutabani mbatuga. Embera tujiveko. Kulida muntu wao gana nga buli jokata wizo kulewa mulirwana. Bade wawuli ya kapono nga bao gana. Toroza ndi bekasa ya yempo ganeri. Soko leke nga bao gani ya mnyumba. Anti abantu te. By the way, chini chini kena kwa zaina buwe nombere di siria. Mama, abantu ne bao gani ya mnyumba tu inye. Anku gambe, nenda. Oinzo kuloza yempo ganeri ya bulijomu haure nduru. Ego wa mbine ya nili zaba geni. Tujia ula tutia. Omkaza baja kuwa wa mtuga. Goroza vya ugane vya bulijomu. Wete kete wa uri ya mnili wa nangaluri waka wa gana. Yimiri da. Wete kete wa genda kudinisa liyawe. Teka kukutu. Wete kete zoga. Ene mpo gana. Yeyo yandiza mgenye goba mubi. Omuchara bajja kuba mugaba mutugenkera musange mulamu. Kati empogga nango munte ba mutuga. Omala no ulira mu akalinga akamwenya akasekereza. Omala no ulira mu kakasiya. Nebo ulira. Kati muri kasiya manyanje oyo ba mutuga. Zaina zaina bwe tujja kusanga mirambo nga tuloza abantu abadde banyumirwa. Bwalirwana twala obudde teko okutuku kadinisa kaabwe. Bawulirize bolaba nga mbera nungi tambula de uwo. Okay. Awo tujja kumana obumenyi bwa mateeka. Kale papa. Amina. Agagwira War was sponsored by MTN Sent You. For more of these stories, follow us on www.galaxyfm.co.ug or on Facebook at 100.2 Galaxy FM, on Twitter at Galaxy FM UG, and on YouTube at Galaxy FM TV. Zina.